cool, yeah. Roll her up in my white sheets. Nothing ever smells so good, yeah. Oh, in my white sheets. I got her wrapped up. I got her wrap her up tonight. Privacy sounds. Kick back, relax my mind. Back, back, relax. So good, yeah. Roll her up in my white sheets. Nothing ever smells so good, yeah. Oh, in my white sheets. I got her wrapped up. I got her wrap her up tonight. Supremacy sounds. Kick back, relax, I got a choice. White and red affair. Tuli wano ku ambiance parking. Eranga olunaku lwa leero tyagenda maso n'okubeera nga tubatuusaako emisono egy'enjawulo. Kansuubira nti muli bulungi. Nkuwaniriza omulabi waffe mulundi guno omulala ku programu yaffe ya Kifansalira. Muli mutya? Mwebale kunyirira. Olunaku lwa leero akabaga kano k'abasama ababeera mu nsi ez'enjawulo abamu ffe twabatuuma basama. Kaakati baleese ekintu kyabwe ky'okubeera nga boolesa emisono. Bayambadde red and white. Abantu bangi nnyo. Abantu bayambadde engatto zaabwe za red, engoye zaabwe za white, necklace, jewelry. Red and white. Eranga bagenda maso n'okubeera ate nga bakwasaganya ensonga zino. Ndijamira nagamba omwaka mpya tuguyingira na bintu bipya, so njagala mulabe ebintu eby'enjawulo. Ddala bantu bano red carpet yonje tuyimiriddeko bamakinze n'engombe egamba nti olina kwambala nga bwe bagambye mu kifo ekituufu. Bingi nnyo bigenda kubeera nga biyigenda mu maaso. Tuli wano wabweru wa ambiance parking ate era nga n'oluvannyuma tujja kubeerako munda wa ambiance parking. Mukwano tovaawo tugende mu maaso nkulage baana bawala ne baana balenzi abaana bayambadde makeup obuviiri nanya kindega ki naye nga nkwaniriza mu programu yaffe ya Kifansalira nkwaganya mukwano atovaawo. Mulabi waffe omulungi ennyo atako wakulabukedde TV na da programu yaffe ya fashion wano wensanze mwana mulenzi bannange bambi naye yanywe wadde red simula naye agenda kumbula ensonga lwaki red and white affair tayambadde red mukwano ogamba otya? Ndi bulungi olambo gamba ki? Bulungi amanya gaka? Amanya ndoboozi Imran Kim Nyanzi. Imran Kim Nyanzi ovudde mu nsi ki? Dubai, United Arab Emirates. Ebyokwambala bisinzira ku lunaku olwennyini. Leero red and white nenze nayambadde kusinza ku programu yange si ku programu ya mukolo. Musanyufu nnyo okubeera nga ngenda kusanyuka ne bannayuganda bannange mu kibuga Kampala. Blazer oba ekooti gy'oyambadde saawa zi? Eno leather kooti ya leather naye ng'egatta bibiri ne wood ya mwana mu Italy bamuyita Kenwood kuva Italy. N'empale ya white bayita L&X okuva mu H&M. Design oyo mu Ngereza.
Kunyambala jio sanza wanone ya mwe, ujogera coach, compare. Kunyambala ya bana Kampala, okay. Bagereza kukwambala okwenko okufanagana kuno omukolo gwabwe. Naye nga erenyambala ekyabulamu. Okomparinga ne kungwe ezewaffe enyambala yawa ne kyabulamu. Kale sebo. Kakatwagaliza omukolo omulungi. Kale. Abantu abenja ulo banji ngawe nakusubiza tuchagenda maso wano waliwo omwami era naye njagala mbere nga mbuuza ko mukwano. Webale kutegeera kala za lunaku. Kale nyabo. Amanya gafe. Ebamta Ivan don't extend it. Ivan muyimbi? Siri muyimbi ndi muli. Amanya inengeri joga senge semu nga aga abayimbi. Siri muyimbi ndi muli wa sente. Ndi muli wa sente. Obiridde wagwe. Imbao bukoto. Siri musama naye ntera okugenda yoko nenkomawo siri sibeere eyo ngenda yoko nenkomawo nga oimanyi nawe kati enenyambala gye tuyita tte enenyambala yaba vintage tegeera yaba vintage boys lumunda kwabakawo ne ku Juma collections Juma vintage boys bebanyamba zoolwaleero benfulumiddemu enenyambala ekomawo obeera gawa Nyambale ya tujamba kuja kuzi avenue nga zino White and Red Avenue. Jano nyumiru ame nyambawe koma dosa agenda kwa njula ngo yamba devoti. Yamba lako voti. Sitake. Kale. Hatuwe aziza mkwano. Kale. Weba lekwe designi gabulunji. Kale. Bana bale nzimbalabe neba anaba wala wa muna bantu wa benja ulo. Na ira angatishi agenda maso. At least njaku making a sure nchi nkuletera omu kwa omu. Abantu abamba yamba deka kala ka redding akatono. Abamu neba itiza white. Abamu neba itiza white ka redding akatono. Abamu neba mbala white and black. Abamu neba mbala red and black. Mmenye chinde kechinenga omukolo gonagu sigala kwa white and red oven. Omukolo guno gwa abasama begase wamu. Wamu nafeba na Uganda. Okubeera nga tetwegase abasama abantu abebweru naffe bannayuganda okubeera nga tukutuusaako ennyambala yaffe olunaku olwaleero bintu bingi nnyo bikyagenda mu maaso okunywa kusanyuka kutema dansi wamu n'okwesala ebikumbo baguwa obuyite ebivaazi obuvaazi ebyambalo byonna alaali Rasta Rock MC owakabi owakatabana wokuna obuyaman whatsapp mukyakabi Rasta Rock musa yangu okay just here Mwana chakabe tuli wana mu ambiance red white party nze jaja waba DJ abakata wana nyo mwana utegere utya You keep me in line when we touch it's such a rush you take away my mind don't hold back your potency give it all to me I'm ready, yes I'm ready for your intensity. Got her in my white sheets, none ever felt so good yet. Roll her up in my white sheets, none ever smelled so good yet. Oh, in my white sheets, I got her wrapped up, I got her wrap her up tonight. Privacy sounds. Kick back, relax my. So good, yeah. Roll her up in my white sheets. None never smells so good, yet. Oh, in my white sheets. I got her wrapped up. I got her wrap her up tonight. Tonight. Privacy sounds. Kick back, relax my mind. Roll away my trouble. Lay her in my white sheets. I gotta get a double. Got her in my I'm ready, yes, I'm ready for your intensity.
Privacy Sounds. Kick back, relax my mind. Kuhanga yuwa ya kula kwa mkwano Mkoto muwa kuwa musa.